Mbaniriza ku channel yange. Leero tugenda kubeera nga tulaba batya bw'osobola okubeera nga preparinga sheets za shawarma n'obeera ng'omukola ewaka oba eza tacos. Video ya tacos already eri out, so oba obadde tunaakubeera ng'ogicheekingako genda obeere ng'ogiraba. Eya shawarma naye genda kubeera ng'ejja nti within 30 minutes obeera oli done ng'otandika okubeera ng'opreparinga recipes zino. Nakozesezza amazzi agabuguma, 3/4 ya glass. Oluvannyuma beera ng'ogattamu ka teaspoon akatono aka yeast obeere ng'omixinga, oleke solution eno erestinga okumala eddakiika nga 5. Oluvannyuma beera ng'ogattamu omunnyo ne sukaali omutonotono obeere nga nayo bino byonna obitabula. Oluvannyuma nakozesezza eŋŋano yaffe eno eya bulijjo then ne cornstarch. Cornstarch ono agenda kubeera ng'ayamba sheets zino okubeera nga zitaaninga crispy oba nga zibeera nga zibwatukabwatuka. Ate ng'era taco sheets zirina kubeera nga ziri in that form nga zibwatuka. Bwe guba gwe mulundi gw'okusooka ku channel yange nkwaniriza, twerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga and share. Oluvannyuma beera ng'okozesa ku butto omutonotono wakati w'ejjiko emu ku bbiri obeere ng'ogenda mu maaso omikisinge bulungi. Twerabira kubeera nga olikinga video. Bwe guba gwe mulundi gw'okusooka ku channel yange nkwaniriza, subscribinga, share the video and leave a comment below. Bw'oba okanda ne weesanga nga eŋŋano ekwatira nnyo ku ngalo zo, osobola okubeera nga okozesa obuwunga obutonotono oba eŋŋano entonotono n'obeera ng'ogenda mu maaso n'okusigala ng'okanda paka nga eŋŋano oba ddo nga tekyakukwatira nnyo mu ngalo. Kye kimu nti singa weesanga nga ddo eri dry, osobola okubeera ng'oyongerako amazzi amatonotono n'obeera ng'ogenda mu maaso n'okkanda. Bw'oba omaliriza okubeera ng'okanda ng'olaba nti ddo eri ready bulungi, eri soft, beera ng'ogi oilinga ogireka resting okumala eddakiika 15 oba paka nga 3 oba nga ssaawa nnamba okusinziira oba obadde oli busy. Then oluvannyuma eddakiika nga 3 tandika okubeera ng'ogiggyamu gikandemu. Nagiseparatinze because nabadde ngenda kubeera nga nkolamu ne bummini sheets obutonotono obwa tacos bw'osobola okubeera ng'okozesa tacos nga zino zitera okubeera nga tohavinga mu restaurants oba cafes ez'enjawulo. Ate half eri endala ne mbeera nga ngikozesa okubeera nga nkola shawarma sheets oba wraps ez'enjawulo. So twerabira kubeera ng'osubscribinga, nyiga kkade otaninge on notifications. Buli lw'onyiga kkade beera ng'ogenda mu maaso okunyigako all notifications obeere notified bwe mba nga mpostinze video empya. Tandika okubeera ng'oroolinga ddo eno. Oluvannyuma tugenda kubeera nga tugiteekamu obutulituli. Kino kigiremesa okubeera nti ezimba oba eraisinga ng'ogitadde kuli ku pan, ng'era kye kimu kye tukola ku ya pizza, okubeera nti okugiteekamu obutuli kigiremesa okubeera nti ezimba ng'ogitadde kuli ku pan oli mu kubeera nga olina ky'osiika oba ky'ofumbya. Then oluvannyuma beera ng'otandika okufuna ekintu kyonna ekya round osalemu obwo butako sheets obw'enjawulo obutonotono. Oluvannyuma buno tugenda kubeera nga tutandika okubeera nga tubuteeka kuli ku pan, making sure nti pan already eri heated bulungi nnyo, ogiriisingeko ne kabutto akatono. Oluvannyuma tandika okubeera nga oteekako osiike oba ofumbe paka nga ziri ready bulungi nnyo. Kozesa omuliro oguli medium kuba tewandiyagadde kubeera nga sheets zino zikusiriirako. Then oluvannyuma nga bwe tusiika zino tugenda genda mu maaso tubeere nga tutandika okubeera nga turoolinga eri ddo endala gye twabadde tuggyeko, gye twabadde tuseparatinze okutandika okubeera nga tukolamu sheets eza shawarma. Already video ya shawarma nja kubeera nga ngibateerayo anytime soon. N'eya tacos yo already gyeri, osobola okubeera ng'ogyekkaanya n'ogiraba nti sheets zino osobola okubeera nga ozikozesa oba ozikola n'obeera nga just ozirya ku gravies ez'enjawulo. Nabalaga engeri gye tukolamu butter chicken, nti naye osobola okubeera ng'omukola n'omuliira kuno. Zino basically ziba nga chapati z'osobola okubeera nga okola n'olya, era osobola okubeera nga sheets zino ozikozesa n'okola rolex, n'ozikozesa n'okola ekikomando,
n'ozikozesa mu bintu eby'enjawulo ebirala for breakfast recipes, lunch recipes n'ebintu ebirala byonna like ky'oba weetaaze okubeera ng'ofumba. Osobola okubeera ng'ozikozesa n'okubeera ng'okozesa pizza neebeera nga pizza dough wansi then applyingako ebisigadde byonna bye weetaaga nti obeera ng'oyanguyibwa. So obeera ng'oziggyako ozikiipinge nga ziri covered. Kino kizisobozesa okubeera nga zisigala zikyali soft bulungi nnyo. Oziteeka mu ka kitchen towel oluvannyuma n'obeera ng'ozibikka mu ntamu. Entamu eyo n'obeera nga nayo ogibikka ng'eriko ekisaanikira. Kino kiyamba sitiimu oyo okubeera nti azisobozesa okusigala nga ziri soft bulungi, obutakalambala, obutakakana nga ziri so hard. Kuba jjukira oba okyalina ozikozesa ebintu ebirala. So mu kutuuka okubeera nti ozikozesa ebintu ebirala ng'okukola shawarma, okukola tacos, okukola wraps ez'enjawulo, ozeetaaga zikyali soft. Y'ensonga lwaki oba olina ozikavaringa. Then genda maaso obeere ng'osiika ne zino endala ezisigadde paka nga ziri ready, nga ziri crispy. Teweerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video, leave a comment below. Let me know what you think about my videos in the comment section below. Neeyanziza mwenna abasubscribinga, abalikinze video zange, abasharinze, abakomentinga. Osobola okulaba we nzikiipingira nti ozikiipinga nga ziri covered bulungi nnyo. Kino kijja ziyamba okusigala nga ziri soft. Era osobola okubeera nga oluvannyuma nga zimaze okubeera nga ziwola oziggya mu ka kitchen towel n'obeera ng'oziteeka mu katifini bulungi nnyo n'ozitereka. Ziyinza okumala ennaku nga 4. Ziyinza okubeera nga zimala ennaku nga 4. Nti osobola ozikola nga leero naye nga tacos wandiyagadde zikola oba nga ku Lwakubiri, ku Lwakusatu bwe kityo n'obeera nga ozikola olunaku oluddako. Osobola okulaba nti ziri soft bulungi nnyo. Osobola okubeera ng'ozikozesa kuba wali mu kuzikozesa zeetaaga nga ziri soft. So beera nga kati nga zimaze okuwola ozikiipinga bulungi nnyo mu butifini obw'enjawulo. Video ya shawarma nayo nja kubeera nga gipostinga anytime soon. Thanks for watching. Until next time, don't forget to subscribe, like and share.